Mpulira nga bukoye, eh, kangendeko okusimba, ngendeko kenemaleko stress. Yeah, this is sexy. Kankubuuze, oyimba mu kwaya, oli musumba, amaanyi g'olina g'abalokole? Eh. Oba oli mulokole? Eh, Oli naye ndazindako ayinza okugamba oli mulokole, oli muwogole? Ndi mulokole. Abawogole ate omusumba. Omuwogole. Olina ekkanisa? Ah, sirina kanisa. Omuwogole abeera waafu batanafuuka fuulu. Mukama tanakuwa mafuta. Ah, tanagamba. Nga yina olina sente. Kale tugenze wa Nsolima. Nsolima tugende. Hi, Honorable. Hi, Honorable. Hi. Manyi ayogera Luzungu. Aha, kati akayimba. Titunula labayo tsiboko ebatanditse okuzimenya. Akakabina kali kawonye okazzeeko ebizikira. Kimala, kimala. Tugenze wa Sweet Eclair. Abasajja be nayagalanga abona nabalabye mu kirooto nga bampita emagombe etweyagale. Bw'ekirwadde kinnuma kindwisizza okunzita era bagenda kunkima nti bo baagala ssanyu. Tugende wa Mutima. Mutima new chapter yekalangala sinnamufuna. Naye kalantini, kalantini kyetukola maama, nze n'oluva mu kalantini ngenda kuddamu butotemesa. This is Mutima new chapter, akayimba ka president. Kale, tukiridde, tukiridde, tukiridde. Sebo, dereva gwe wampa kunvuga. Emirimu agikola naye manya n'omwami nange dureva netaga. Oluusi tukera nnyo mu makya, naŋŋamba empewe muyingidde. Neyekutera neyekukutiriza nga n'omukono bwagusonsekerudde no. Mwami omanyi sitaani mubi, ate nga nawe tobeera waka. Kubikemu byensi nkubulira omusajja luli kyalumwa neefunire. Kimala, kimala, Leero nsolima nze nzize, mbakube batsezo. Soko kulabula bawala, abanetsibako mbagale. Tsimala nze gagala, because it's danutsu. Nowodza nopunzika, bakoko na minyira. Kale kimala, kimala. Emizimu eginsembya mu nte, mu nte mugende musembyeko abalala. Olwo nkoke nga n'omuzini bw'azina, nayise n'akabbo asiimye masuletero. Sizooka empapula emmyufu nazo nzitwala, n'ez'amazike zonna nze sizisosola. Olwo nkoke nga n'omuzinyi bw'azina. Abagizi aba Manchester, yemwe muliko muli ku final Europa League yewala Fabaseno tetwakise mu kikopo kyonna eky'okubulaya. Wowe aba Manchester bajja baffe bobo bebagenze mu champiyoni iziligiu nze mutima nyujaputa. Bw'atyo n'abeera ng'akomye. Ali anthem. Kibeera mu jakazi kikino tv ye yatulema okulaba bw'ogiteekako eraga bbulu. Waliwo n'abamu abatanaaba nti ebbaafu n'ebyango tebabiraba. Waliwo yanoonya kakabuyonjo omulagirira nga ye taziraba namusanga kuli ng'atudde nampita sekise gyonnyambe kubiraako kowa n'akafaananyi. Nataddeko ewa anko ne mubuuza lwaki tolina ntebe mu nnyumba. Basooke banziriremu. Bali baloga. Naye anthem omwana wattu. Nataddeko ewa anko ne mubuuza lwaki tolina ntebe yanzizeemu ng'abalaata akawulu akagezi tekagula ntebe mu nnyumba. Yabadde asanyumiza ne bajja bakyala waawo akawala ne tukagamba nti kalibu n'akabulaga ne kamubuuza w'okutuula n'akabu Kyeyakagamba tukitegedde. Tukitegedde ne bw'otabonaabona munnange ensonga zo twazimanya. Tukitegedde. Tugenze wa mwana muwala Sweet Claire. Sweet Claire onakoka. Kale anthem. John yazza omusango omunene agenda ku kalabba kuttibwa ne bamubuuza kyeyagala bamukolere kye yabaddamu kyaliwo ekiti muve muko omulamuzi oyo ekiro kimu. Akaddemu ku lwo. Kale kaddemu. John yazza omusango omunene ng'agenda ku kalabba kuttibwa kyaba mukolere kye yabaddamu kyaliwo ekiti muve muko omulamuzi oyo ekiro kimu. Kubanga era buli Ekisa kya John nakigoba kye yasalawo kyaliwo ekiti John yali wakufa mu nnaku ssatu bamutwalirewo oyo leero tasula. Kapoko kunkese. Sorry, soko nzizeemu kati. Okusiika poko kankuveemu mutuvuma nnyo okunywa obuwalagi n'obutamambu bwatuzimba teri musiraamu yali atuvumya basinga okawoomerwa be babituvuma. Kale tugenze mu part 2. Listika nnunde nnunde naye okugitema tokwana mukazi n'akukkiriza bw'aba akuyambya kuula bukuzi nga tebyankukutu tebakupepeya. Kuteeke wakati sasa tukupiikinga mwenna lumu. Ne bw'oba oyogerera wano kupiikinga. Okay? Batuddiremuko kati. Omuzinda bw'oguteeka wakati muli abantu babiri. Ku side yonna weeyogerera gwe nakola ki? Guba gukufuna. Gugenda kupiikinga. So you don't have to go kusigaze munna ataalemu okuyimba. Okujjako gwambuseemuko nampa. Agwambuseemuko katini katinya naye ate oli omwana omulala nawawo mumala nze mbola mbalabi bombi awo guba guba piikinga. Ndakubayitika Fauzi Tugende. Solima and sexy. Muzeeyi wampa ssebo. Muzeeyi wampa ssebo. Omuzeeyi amutsakingi. Okumpa wa minisita muzeeyi amutsakingi. Nze nali simanyi nti omukyala oyo naamusobola. Lwakuba okubaawo okwo kwampa obuvumu bungi nnyo. Kati nze nkusaba muzeeyi mpayo ebisanza bina. Lutsokoba nga baba tsenkoba tsetso. Kati omukyala okimanyi ali kuki? Eh, yali amanyi nti ajja kunfuga buli kaseera, tyembeere nze omumyuka we. Nabira, Nabira, alo. Alo. Nabira, nkusuuziza omugaati, omugaati. Ndabye Nabira, kati ngende nowa butuufu bwa sipiika alimanyi nabwefunza. Ndabye Nabira, kati ngende nowa butuufu bwa sipiika nalimanyi nabwefunza. Deyidinda. Kizudde abantu ddala tebesigika. Gwe weesigika? Banaye, tusaba tusasula, tusaba tugira. Naye mubadde mugenzi. Mugenda mwe, mukyalina obudde bwammwe. You need to concentrate because the song was okay. Solima. Muzeeyi wampatse, muzeeyi wampatsebo, amazima wampatsebo. Omuzeeyi amutsatsingi okumpa obwa sipiika. Muzeeyi amutsatsingi. Nze nali manyi oyo omukyala sijja kumusobola, lwakuba okubawo kubi muzeeyi kwampa obuvumu bungi nnyo. Eh, kati nkusabayo ebisanja kumpi 4, tandike buli kyokobanga nange kyenza nakyo. Eh, simanyi kati yali eyo yeebuuza ti kati ajjako ki, simanyi kyajjako. Ka yali amanyi ajja kunfuga, nze mbeera omumyuka we. Nabira, Nabira mukwano, kwata etsimu, etsimu. Ndabye Nabira, kati ngende nowa. Genda eyidinda. Butuufu bwesipiika ddala manyi nabwefunza, naye ddala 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 nkizudde abantu tebesigika. Gwe weesigika? Ddala tebesigika. Abadde amyuka mu ntebe raba amanyidde. Hehe. Mukyalo kagendeko mukigo. Hehe. Naye olime lumo. Kagendeko mukigo. I really don't know that you are planning. Oh. Na Mazima laba, I'm crying. Ha, ha. Mukyalo, Nabira, ddayo mukyalo, oddeko mukyalo olime ku bijja. Ha, ha. I didn't really. Mazima see me, I'm crying. Aha. Nali namanyira kutuula mu maaso, kati I'm leaving. Yeah. Oh. Eh, eh, Nabira addeyo mukyalo, addeyo mukyalo alime lumonde. Yali amanyi nti no omuggo agenda gufiirako. Mutima new chapter. Sweet chokerea. Mulo. Hapa tunalindako kati. Mutima new chapter. Sweet what? Chokerea. Aye. This style thing this. Nzikiriza mukwano gunsinze. Nzikiriza mukyala gunsinze, naye nga naawe ensobi ogirina. Okunnumya enjala nga bw'otyo, kyova olaba nga nyendayenda. Mutabani wanze okukeera mu ttumbi. Nzikiriza mukyala gunsinze, naye nga naawe kikukwatako. Okunnumya enjala nga bw'otyo, kyova olaba nga nyendayenda. Muganda wange azuukuka eyo mu ttumbi nga yagala okulya gwe n'omusenda. Kyova olaba nga nyenda nnyo ate gwe n'oyomba nnyo. Mukyala wange kwagala nnyo, lwakubanga onkwatidde mu bwenzi. Awo sigalo gw'olaba oyo yasoose okuntega ebintu, kwe kusituka nange nerwaneko ng'omusajja bw'aba. Naye mutima gwojoga oyinza otya okungatikanga nga mukyala netuninga ne kameka kunsula nkataddeko. Omwana oyo asinza kinga kataniza nnina zikweya wansi, tuba mu kitaana mu bwana wana ntabeera gannina ganyesanyeza mutuwetakuno gwe nnina. Oyinza otya omugalabanja nojja osoberera akaana kabendi akatakata netuuka talina wakufumbirwa mutima lwakuba wangamba nti oli mubuulu. Polisi gekutwale kolemeerawo ndi wakulaawa mbukati weewozako shya sitani yakamye yakusanga ewa olaba okabyanza kuzekuzemu naye olwo kanyabo. Ndi musajja mmekete. Zino ensonga z'obutakuta mwe abakazi abakodowala, fe abasajja tujja kudduka tugendenga mu kutemesa. Zino ensonga za butakuta mwe abasajja abakodowala. Tendolasamaddenadila. Kati obwenzi olwo obukomya ddi? Kasitondaga olubobo olwo nompanga buli kyenjagala, awo nange siitinana ddala ebyobwenzi nja kubireka. Simba amannyo ng'oyogera. Omanyi nti simbira ddala n'omutima nnyo okugusimba, sweetie ekere yankwa. Mutima olimba nnyo. Sweetie baby, sikulimba nze, sweetie mutima akwagala. Kikulu, naye gwe mutima oyenda nnyo. Sweetie ekere ya sikulimba, omukwano nina mungi naddala kugwe, eh, eh, eh. Ate ekisooka oli kimyula. Nedda mutima olimba nnyo. Kikulu obeera nnyo mu ŋŋambo, n'osiibanga mu ŋŋambo, n'ozungiranga mu obeera nnyo eyo mu ŋŋambo. Yeye onnangidde obutatuula mbu nsiiba nzunga ndi mu lugambo kakukoza ekyokugalepinga wakatuuziza ku kyokya. Kino tekyokya baby, tusabule tusabule tugende, lwakubanga oyomba nnyo olwokubanga onkwatidde mu bwenzi. Just mukwano, ebyo bibaawo, sikyaddamu kubikola kubonyirira nnyo. Sweetie baby, onyirira nnyo, leka nkutwale wange ofumbe, leka tugendeko mu kisenge. Say! Bachief abeno n'abaali mumpulira, kusimba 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 kusimba, vuga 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 vuga, mpulira omuliro, yongeza yongeza yongeza, mpulira omuliro, yongeza yongeza emmeeri, mpulira omuliro. Kale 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 kale, kuluna atagenda wakufa. Hu! Ha! Captain Cannon gisimbule, Captain Cannon, vuga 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 vuga. Bonna bonna bagenda ekalangala bambenga mwesini okukeketa COVID nga aswadde eyali atulemesa, kakati tusonze ekalangala. Bonna bonna bagenda ekalangala, kakano tusonze okukeketa COVID nga aswadde eyali atulemesa, kakano tusonze ekalangala. Kona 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 nawe. Huu! Kubira Yesu mu ngalo. Bonna bonna bagenda ekalangala, kakano tusonze okukeketa. Owana nzijukiza ddala kati ono mulokole yennyini aliye mwonotu walidda omwonoonyi aliddawa. Naawe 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 sokondeke anzise akyuse tawulira zenfudde mwami naawe mwami naawe mwami naawe nkosa jute mwami naawe mwami naawe mwami naawe nkosa jute. Tafayo mugamba asinda nga nsirisa ampisa ng'omwana nti sirika nti bas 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 paka wanamala. Ono omwami nedda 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 nedda. Oba oli mulwadde tafaayo. Wulira jute litujja maama nnyabo limyansa mwami naawe sooka ondeke aa nedda mpola mpola. Omukiri gukaye omusajja onakuse ejjute nze lintujja naye tansasira buli wensinda ntifa nze ng'ayongeramu amaanyi ekyetaago ejjute we liri lyankwata ku bbuju. Omukiri gukaye omusajja onanzita ejjute nze lintujja naye tansasira. Linuma nze nnyo nnyo linyansa nya nya litujja tu tu ejjute lyo o o lyataabu nnyo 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 liruma nnyo nnyo gwewa omukiri sooka onveko. Linuma litujja wulira ejjute limyansa mwami naawe mpola mpola nedda nedda toyasa ejjute gwe omukiri gukaye. Wulira ya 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 beyo abeno n'abeeri esitale biyiza wano nno. Salima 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 okuva esitale erinnya eyali ntuuma yali balinnya yali ntuuma nga erinnya eyali ntuuma yali balinnya yali ntuuma nga tuli mu kampeyini ezo twali tunoonya kalulu akene NRM ne mbalyamu olukwe olwa nenjira nupu kakati nze mbagamba nzija zikuba kanzireko ku saidi eya mama wange eyambonyabonya nnyo mu butobo kakati nze mbagambye nze nza zikuba nze mbiyiyiza wano temunenya nnyo tuli muneyimbira byange temunenya nnyo vilisitayire eno nze mbakuba madamu Liyana gwe watufezofe oluyimba lwe watwadde lwabadde lubi nnyo kakati kansikube ab'esitale balangiremu nammwe obukopi obwo mukomye obukopi mmwe muswadde nnyo ab'ebweru ne batuyamba mmwe ne mutatuyamba seyamaani kalibala nkutumira sente z'akatsikezo ziragawezo wulira biyirya byange ate temuyomba agamba atya bagundi Peter Wosi agamba atya tsifweyo Fatuma monadi mugomba mugomba lwata ngenda tsikube nonze ndikufilistailo biyiyiza waneno temunenya nnyo abasala mwe nammwe abanonyanze akanamba kangako sikagabate wobangongo nononya nonyeza ku TikTok kubanga nze nsabula kubati gwe biyiza wano bamunonyeza Wuyo wuyo omubbi omubbi atufeze atufeze alimba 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 tubadde tulife mu takisi ne tupakinga wano okunywa amafuta ku petulo sitesoni ne tuyimirira kondakita ne duleva ne bafuluma okugenda wali eri okweyambako omuyaye avudde eri natukubaganya nti no mwena mulete sente nene muzirete muzirete ffe tufune chenji muzirete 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 ffe tufune chenji abamazike ffenna ne tumuwaffe abebiri nabeera ne bamuwaffe nange ow'omutwalo bagubbidde omwo aduse aduse akutte wooyo omubbi gwe akutte wooyo omubbi gwe kondakita ze tumugamba leta balansi natugamba nti no balansi waaki ne tumugamba nti tukuwadde sente natugamba sinnababawa kofe nedda nedda tumutayize tumutayize tumutayiza kutaawo mutayize wuyo wuyo gwe mwanje mwanje mukwate tayiza kwata tumukwate uno uno tumukute tumukute tumunyweze gwe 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 nyweza tumukube tumukube ajazire tezaffe mumwambule mumwambule ngatazirina ngatazirina alabika azikwese gwe tumwambule tumwambule mumuwanike mumuwanike enkwawa ziwanise tetulaba wazikwese sente zaffe gundi ozitadde eruddawa olabika ozikutte wadde banno kaveeko ku mulamwa ngendeko eyo gwe abadde abba ettooke lya neyiba amasanyalaze gamukubiddewo sole mpozi ku matooke tekuba masanyalaze. Kale yogera no nawe ssebo ebitongo bitera tuddemu okola ffe nze kusaba ote abayimbi bonno nawe tunonye kasente ssebo ekyo nawe okiraba ssebo kasita okulayira ndaba kudde kisanja kyo bw'omaze okukifuna tutemu naffe wadde nga covid yali atamye naye kati tufunyewo kalembereza kusaba okkirize ffe tugende Luwero tukoke byaffe ssebo ta jjajja mwami ffe babo tutemuko twagala kuzinamu kusaba jjajja mwami tutewakiri kufainene sonzi enzo obutale mbulaba mwana bujjuza lwakifo tumesanyu tukokero tulaba sabye wakiri obulekinga eno newsi ensabo jjuza ekisawo otuweyo wakiri omutwalo gwa dola obusondi mpulira buluma fainolo mpulira nze sunzenze kasita tuta sekisenje kubayo osebo tutemuko osebo tutemufe zibere Luwero ekalamoja oba mulwera twesantayize twambale masiki tuwakabanga mateeka gono tuwa tugonze tugoberere Bobi ne bwanaja tujja mugoba agende tulina okeketa tulina okwekola free tulina okeketa tulina okwekola free obusondi mpulira bunuma fainola mpulira nze sunzenze kasita tuta sekisinja kubayo. Baana mmwe njagala mbabuulire nze nno ngudde mu ttaso nga zijangulana na mpeke. Kale tutandike. Baana mmwe njagala mbabuulire nze nno nvudde mu ttaso nga zijangulana na mpeke akawuka akammegga nali mudiigize nga suulisa abakadde bange nga buli ansiinyako muwa supu n'awuuta nalina bbina ddene ntambula ne ntiriibisa ebbeere n'ensunda abasajja ne beeswanta ku kigambo bidde nali lujuju yennyini nze nga naayiga kunywera nga saawulabika nga mbasimbye layini abasajja ne mbagawula nga mbawa kye bagala ng'erinnya bampita bebi nayina lasiti kangekoma gyeyagala nze kale saabalumya naye kati ndi mu bulumi nze bye nakungula saagala obituukeko kuba Sikyasaba bbiya mwana gwe ndi ku mpeke. Ekirwadde kinnumye ekindeese n'entondo, anti abakinsiiga bonna gwe sibalaba. Bandibaddewo ne banguliira ku mpeke oba kale ekikalayi nze nange ne nfuna pawa. Kati ndi ku ndiri nze banteeka baketi, amayute gannuma mbu ate nfunye kandida. Oh, koye empeke naye obulamu bwagala. Eh, nze nadigidde omukiri era kati pokya ekirwadde kya mega bannange wekintuusizaawa wano. Ekirwadde kinnumya nekisikambula bodamu mumanisiwotoka n'omubiri negudduka muntu eyeyagala nga Monday to Sunday. Kati ndi ku ndiri, kino ekirwadde kingoya mwefuna kutulowa nenno mumpolampola ndoota magombe gasamye n'emizimu nga gimpita nti nalimu naawe nyo twali tuligite kiro bagenda kuntima olwenkya sirukesa pulira ntidde nnyo olugendo lw'emagombe nkubemu akafaananyi emizimu gyeyisa gitya basajja beneyagala nga bonna nabalabye mu kirooto nga bampita emagombe tweyagale bwe kirwadde kinnuma kinduyisizza kunzita era bagenda kuntima nti bo bagala ssanyu emagombe gye babeera basula mu katalo polisi bagirinnyako terina curfew mwatukamira pegesi lwakusamba bakati haji oba faada nsabireko. So maama yaŋŋamba nti nno wewujje mpola sirimu gyali aluma kinsimbye olusaka ate kirisumbya ku mutima enamayute gannuma mpulira. Tunula labayo kiweko we batandise okuzimenya. Akakabina kali kawonye okazeeko ebizikira. Wankuba n'omukono zuzi wano luli ekiro. Akakabina n'okatimpula wali munyiivu. Era singa nali nina amagezi agafubutuka nali mpitawo ekyo kiyumba nensifuluma ne munoonyayo gwe mukuba. Siboko nazo nzikoye basabatula tebikoma. Mazima nkubira ddala ng'eyanyaga bipe n'ekiro bito. Ah, buli kumakya kiboko nenzitulako na buli kiro kiboko nenzitulako na buli kamu kiboko nenzitulako ye kiboko z'omuzeeyi zintuuse sabatula nnyo ebitenkanika newe nkola ebirungi bansekula ye simanya baleero nali enva naye mbaganye ne muka taata nze namuvumya gagere n'entumba sirabe muzeeyi sirina tabbu olwaleero nsabye tonenya bantumye ne ku luzzi nenzirukayo nga bakuba. Ah, nga mbadde sisobya ani atamanyi onkubye ne kugumba ne ndiwulira nga livuga wawawawa kuba naye olinonya kulabirira ng'okaddiye nga nze gwo kuba ntuddeawo ne nkulabira ng'odagana sirina ssuubi gy'oli muzeeyi nze newe neevuga nenema okukuzuna kankalonde wakagolirabangako. Chicken biyo bwedda byenkuwa kyobuze chicken biyo bwedda byenkuwa ofuguma ki ofuguma ki kabu muzunguluze nambaga osiriwala kingo obwedda oli kubbiya wangonywa tereera kakusabule n'emizimu gikwamuke bakiroobirya ebyange ggwe kyokka kati weesudde eddalu kukwatako ofuguma owuluguma mbuneera zikulinnye mandwa kyoba omanya weerimbye ggwe nina okuwujjera ebyo saaga kaba eddungu kaba amiini kujjo balyo nze nina okumanga abeeferawo okulya ezange bawunzika zibalakidde abeesoma okunkula obuswazi mbasaasira kubasiriika kaweevulunge kaweekyange omupiira gwa nnina ogusatta kolye kasasiro kolye buzoota manya ku nkomerera abato bazannya tewekyanga tereera nkuwujje wamma tereera nkuwujje okuulaaniyoseke wamma tereera nkuwujje bye weekoza mbu oliko mandwa wamma tereera nkuwujje. Oli ku budde bw'oyisa, wamma tereera nkuwujje. Nzijukira mu kawala kannamuddu nga bakayita kanyakuzi k'emubende, nga kawoza mbu kakuula abakulu, nze omwana omuto mbwera sitiisa. Twali mu fumbiro lya Peter ne keezo nsawo bajajja ku mutwe, nakazizika nti kumulabba ne kasonse kaziri kalembi kalango, kasudani, kacholi, kadinka, nasinda nasiita nakaaba nga simuta. Empewo ze nezogera mbutusonyiwe fe bajajja, sima mpola oyo tomutta kwenzi bajajja kamalawo capati zange n'akananansi n'amazzi. Tereera nkuwujje, wamma tereera nkuwujje, okuulaaniyoseke, wamma tereera nkuwujje, bye weekoza mbu oliko mandwa, wamma tereera nkuwujje, oli ku budde bw'oyisa, wamma tereera nkuwujje. Nze sente zange zonzibwa okulya bbu, ne bwoba wa kitambo nkuuma egabbu, nze n'omulalu namufiirako.